Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Kyayiti YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende maaso n'ogyegatako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video. Kati onaku olwaleero nzize n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala baliyita batya lifaanana litya onaku olwaleero nzize n'ensonga eyo ey'okumanya eddagala. Leero mbayitidde eddagala eriyitibwa Omwenge Omuganda. Omwenge Omuganda Bweguti Bweggufanana nga bw'ogulaba guyitibwa Omwenge Omuganda. Omwenge Omuganda mulungi nnyo nnyo nnyo, abasinga bakukozesa ogunywa guwooma mulungi nnyo, naddala w'okusanga nga gwa lunaku lumu nnaku bbiri kuba mulungi nnyo, gusobola okuwoomera bulungi nnyo. Ekintu ekirala Omwenge Omuganda gwe tugukozesa mu nsonga y'okweyambulula tugukozesa nnyo mu nsonga y'okweyambulula era kyoba olaba nga nyegadde ngubalage mulabe engeri gye gufaananamu. Tukozesa nnyo ku nsonga eyo. Kwegamba omwenge ogwo mukimanye nti mu nsonga zaffe ez'obuwangwa gwe mwenge ogukozesebwa okusinga. Omwenge ogwo guyitibwa Omwenge Omuganda. Bweguti Bweggufanana nga bw'ogulaba bagusokola busogozi guva mu bitooke eby'enjawulo okuyitibwa embangamba. Naye nga mulimu ebika by'ebitooke bibajjamu omwenge ogwo bagusogola mu gusooka kubeera mubisi, bwe guva mu mubisi ne basaako omuwemba ne gufuuka omwenge ne tuguyita Omwenge Omuganda. Bweguti Bweggufanana nja kuba mbabuulira ebitooke ebyo bivaamu omubi ebiteekeddwa okuvaamu omubisi ogubeera omuwoomu ogubeera omutuufu nja kuba mbibabuulira maaso awo. Ne leero tutunuulidde ensonga yaffe y'okumanya eddagala, tutunuulidde Omwenge Omuganda. Omwenge Omuganda ogwo gwetegereze bulungi Bweguti Bweggufanana, oba olaba obwa bulaaka obwo ogumuwemba gw'olaba ogwo obuntu bw'olaba obubeera obwa bulaaka ogwo guyitibwa omuwemba. Bwekityo bwe kiri, naye ng'omwenge ogwo tugukozesa nnyo mu nsonga ez'enjawulo era kyoba olaba nti njagadde ngubalage naddala ku nsonga eyo kuba nteekayo nnyo eddagala ne mbagamba nti okweyambulula teekamu Omwenge Omuganda, teekamu kino, kati nsaanidde okubalaga nti omwenge ogwo gufaanana gutya. Omwenge ogwo ng'oyagala ogufuna olina gusanga, bw'oba oyagala gugula buguzi mu kibuga muno osobola ogusanga mabaala ago, amabaala ag'owansi bwe kugana amabaala amanene wabula amabaala ag'owansi batera okubeera nago, ago amabaala agabeera kusinga tugambe mu ghetto wewate batera okubeera n'ogwo omwenge bulungi nnyo. Ate ewalala wano mu kibuga w'engumanyi we guli guli nnyo kukwano ku nga ku Bulange Mmengo kubayitawo oluguudo oluyitibwa Kabaka Njagala. Oluguudo olwo batera nnyo ogutondiraawo, batera okubeerawo bulungi nnyo nnyo nnyo, tegulina buzibu bwonna, bagusogola basobola ogusogoza engalo wamu n'ogusogoza ebigere, kisinziira bungi bwago. Bwe guba omungi bakusogoza bigere, guba omutontono bakusogoza ngalo. Bwe kityo bwe kiri guyitibwa Omwenge Omuganda. Bweguti Bweggufanana asubira ogulabye nga Bweggufanana tulina ogukozesa ku nsonga eyo y'okweyambulula nga bwe mbategeeza, kyobola nti njagadde ngubalage. Bwe kityo bwe kiri, mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Kyayiti YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende maaso n'ogyegatako kigenda kuba kirungi nnyo, mubeere bulungi, mweraba.